Kampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Zinunula Omunaku. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Nga tumaze ebbanga nga butwefuka n'embego era omuzannyo guno ogw'amafumu gutwamaliramu ddala enkontano ezaasukka ne mu za bulijjo 3. Lwali lulabika ng'olufundikiddwa naye nga mbego alabika nga yali talutonze. Oluvannyuma ennyo nga tumaze okwebiriga bwe ntyo nange ne ntalantuka n'engwa era awo wennyini we nakoma okutegeera. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokuna eky'essuula ekijja omanyi. Bino byannyumizibwa mikolo. Bwe nagwa mikolo Muyodi n'abantu abalala Muyodi be yali alagaanyizza ne bansiitako akasaakaate k'abantu era mu kawuniikirira akaddirira ne banneebagajja nga batya nti si kulwa nga mikwano gya mbego mu busungu bwabwe bankola akabi. Abantu bonna okugenda okuwawamuka n'okutegeera ddala ekibaddewo bajje bantunuleko nga tebakyandaba. Banne ba mbego tebangoberera era mikolo yaŋŋamba nti singa baagoberera yabuusabuusa obanga waliwo ku bbe yandizzeeyo. Nti kubanga Muyodi yagendanga atalizza emabega waffe obubinja bw'abasajja be abaagayiga obulungi nga nze banneetisse nti nno obubinja obwo bwasigalanga bukwebedde balyoke babwetonnyemu nga tebamanyi. Ate bankuŋŋuusa tebalamba kkubo. Baagendanga basalinkiriza mu nsuku era ewaffe tebandazaayo wabula bantwala wa Muyodi gye natuusibwa ng'obudde buziimeera. Abasajja ne bambugumiza amazzi ne bannyiga ebiwundu era ne bannaazaako omusaayi. Muka Muyodi n'ansiiga eddagala mu buwundu bwange bwonna era ebinene n'abibikka n'eddagala eryo ate nga teribembulwa kunyiga biwundu wabula buli ewaabembukanga nga nkovu. Bannyumiza nti eddagala eryo okusooka baatya okulimmetta olw'okuluma kwalyo. Naye nti eyabagumya ye Muyodi ne mukazi we ku lwawo abaategeeza abasajja abaali batiiridde nti mu mbeera gye nalimu nali sisobola kuwulira bulumi. Ate nnyini baali batuufu. Nze saawulira ku kulumwa kwalyo kwonna era singa tebaali nteekako luvannyuma nga mmaze okuwona ebiwundu lwe neetema akagere nga njasa enku ne mpulira nga buli luma na guno gujjwa singa ndowooza nti abasajja baatiira bwereere teriruma. Namalira ddala ennaku nnya nga sitegeera mbwera nga ndogojja na nnyo nga n'okuwamuka kw'otadde. Era ab'emikwano bonna nga bali mu kweraliikirira okuggyako ku lwawo buli kaseera yabagumyanga n'ebigambo bino. Ebyo ebiwundu bitono tebitta muzira. Nali ndabika bwe bafumita ebisingako awo naye ne basimattuka amaala g'ow'ettanda. Ku lunaku olwandibadde olwokutaano mu kalasamayanzi ne mpawamuka mu tulo twange awo ne ntandika okutegeera eby'oku nsi. Naye nga buli wantu wonna ku mubiri wannuma. Meeya ye yasooka okundaba nga nzuukuka. Nzuukuse kubanga ye yatuulira ddala katundu 2 awo emitwetwe okumala ennaku ezo zonna ze namala nga ndi ku mugo gw'entaana. Bw'atyo n'agenda abuulira Muyodi ne mukazi we nabo ne bajja ne bambuuzaako. Ku olwo mutuntu ab'ewaffe bonna ne bajja ne bankulisa nnyo era buli muntu okuva ku mukulu okutuusa ku muto nga ntonerayo akantu. Ku olwo eggulo Mirembe n'ajja okundaba ne najja ataavanga mu kkubo buli kaseera ng'ajja okulaba embeera gye ndimu. Bwe baatuuka Mirembe n'ansitula mpolampola omutwe gwange n'aguteeka ku maviivi ge. N'anjera ekyenyi n'engalo ze nga bwambuuza obanga neewuliramu mu bulamu awamu. Bwe namala okumutegeeza nga bwe siri bubi nnyo n'amwenyaamu. N'atandika okunkulisa olutalo era n'antegeeza nga bwe yeeraliikirira ennyo ku lwange ng'olutalo lukwajja nti oba oliawo ne banfumita obubi ennyo. Anti naye okuva okulwana lwe kwatandika okutuusa lwe kwaggwa teyalowoozaako n'akatono nga nja kuwangulwa. Nti nno n'ekyasinga okumugumya kye kirooto kya Najja kye yaloota mu kiro ekyakeesa olunaku lwe twalwanirako.
kye yamulotolola ku makya ng'essajja linfumita nga ngwa, ng'abantu bankuŋŋaanirako nga banneekebejja naye nga si kyenyeenya. Naye nno mbu omwana muwala oyo najja, kubanga ebirooto bye bulijjo omuntu gwe byalagulanga okuba obulungi nga yabaako akabi, Mirembe kyeyava alowooza nga nze gwaloose ndi mu kabi, nze nnaawangula. Era bwe gwali. Mu kunyumya okwo era yantegeeza nti erinnya lyange mu kisaakaate embuga ne mu byalo byonna lifuuse oluyimba, nti era agasajja gali gantenda nnyo obuzira n'okumanya amafumu, nti nno gaali gaagala okujja gandabe ganjozeeyoza olw'okuwangula okwo naye nga tegamanyi gye ndi, nti nga ye Mirembe tayinza n'akatono okugalagirira gye ndi. Awo n'amaliriza na bino nti banno nno batuli ba mwana ba mwami bonna kati bakufujja bulusu. Okuva mu kaseera ako ebiwundu byange tebyeyongera kuba bubi, era nga wayiseewo ebbanga ttono ddala ne nzisuuka. Kyokka amazoba geekolongolera ddala nga 2 nga sinnaddayo ku mbeera n'ebbala lyange ebya bulijjo. Olumu Mirembe bwe yajja okundaba era nno nga nkyali ku ndiri, ne nkwata engalo ze ne nzikebera, n'azindekera okumala akabanga. Oluvannyuma n'azinsikako era n'ambuuza nti lwaki okebera engalo zange embi ziti? Simanya nno oyagala kunsekerera. Ne mmugamba nti nedda, zinsanyusa okulaba. N'aŋŋamba nti limbira eri ggwe. Ate n'ambuuza nti ye bannange gw'oliddayo ewammwe? Ko nze nti ye, ko ye nti olindeka kuno? Ne mmugamba nti simanyi, so neera ddala nali simanyi obanga ndiddayo oba siriddayo. Ye n'abikka amaaso ge, amaziga ne gatonnya. Nalaba nzitooweredde ne mmunnyonnyola nti simanyidde ddala nga ndiddayo, naye nno bwe ndiba ow'okuddayo sigenda kukwerabira. N'aŋŋamba nti onsanyusa era onneeyagaza mu byonna, era bulijjo. Nedda kankireke. Bwe nassuukira ddala n'enzirayo ewaffe, nasanga akayu kaffe kajjudde amafumu n'engabo. Ne mbuuza nga mbyesisiwaddemu nti ate bino? Ne bannyinnyonnyola ng'agasajja ge nalwana nago ge gaabintonera ng'ebirabo olw'obuwanguzi, nti naye gaasaalirwa nnyo okugenda nga tegandabyeko, era gaagamba nti mu kulwana kwange nalwana ng'eyayigirizibwa abagoti ababeera mu nsozi z'ensi Kigoti. Olumu twali tunyumya ne mmeeya, n'ambuuza nti y'omanyi? Ko nze nedda, ko ye, anti Mirembe bamwogereza. Ne mpulira ng'omubiri gwange gwonna gunneesisiwala era ne gutandika okunsusuukirira. Ne mubuuza mpola nti ani amwogereza? Kubanga namanya nga si omu ku baana b'omwami, anti bo baali batandise dda okumutya nga balowooza nti nnyinza okubawalanako eggwanga ku lulwe. Ye n'addamu nti nange simanyi, gwe bw'omulabangako omwebuulizanga. Ye oyagala ki okumanya amwogereza? Mbadde wano olulala nakubuuzanga oba oli muwasa ng'opalappalanya bupalappalanya. Bwe navaawo ne ŋŋenda ngalamira ku buliri bwange, ne ndowooza naye nga ne bye ndowooza tebikoma. Kyokka ne mmalirira nga siriddayo kugabira mmeeme yange mukazi mulala yenna oba nga bakuusa batyo. Mbanja omwo eggulo mmeeya n'ajja n'aŋŋamba nti Mirembe akuyita ali awo wabweru. Naye nze ne mmutegeeza nga bwe sijja kumulaba olw'omusujja ogwali gunnuma. N'afuluma ne beegeya. Ku luno Mirembe naye n'ayingira. Yali ankwatako ne mmwesammulako, n'amanya nga ddala ndi munyiikaavu. Awo n'ankwata ebibegaabega byonna n'ansuukunda nga bw'aŋŋamba nti gwe lwaki onnyiigira? Olowooza ebigambo mmeeya byakubuulidde bituufu? Lwaki teweesiga banno so nga bo bakwesiga? Ntunuulira mu maaso olabe obanga nnimba. Amaziga ne gayiika. Bwe namutunuulira nga ndabira ddala amazima gajjudde mu ggo, ne mmusaba nsonyiwe. Kyokka namanya luvannyuma nga baakola kino okunkema, ate nange ne ngwa bulungi mu mutego gwabwe. Ampuliriza omulungi,
nzikiriza tukomaawo essula yaffe eya22 wefundikirira. Tusisenkane mu ssuula eya23 bw'anaaba nga akkiriza Mukama akuume atakuumira mpeera.